KAKALAAMU TYMZ kulia negesa okwate ngo Twitter za kono tugoberera akubuza kono kwaniriza konze KAKALAAMU de answer ekiriwo olutalo wakati wa Balamu saako ne mwana mwenzi Dr. Jose Chameleon terundagwa bwe twakoma nga tuli ku URA nga wajigamba bagendo ne motoka ya Chameleon baba naye bamukwate ne yali amusigudde Brian White ne bamukwate ebimu kyabijjukiranga we byali era buli omu n'alangira munne embeera ne Chameleon nayagala ayagalize omukulu oluyimba olumanyiddwa ng'olw'Abayuda. Chameleon yavayo wiiki eno n'akola statement egamba nti Balamu ave mu bintu bye sinakindi ave ne ku muzeeyi we kuba Balamu yali agamba nti yakubiddeko ne muzeeyi Mayanja ne boogeramuuko ati yamugamba ave mu bintu bye abyesumira abirekere ddala. Mu mbeera eno olutalo lw'abano luzzeemu buto okusinziira ku Chameleon ali mu kwebuuza aba Umeme Balamu era yazzeemu n'abasindika atugamba nti waali ku ssaawa eno tekuli masanyalaze era agamba muye mu kuteebereza okukwe nti Balamu yasindisa aba Umeme bagende bamusaleko amasanyalaze. Balamu asindisa aba Umeme bajjeko amasanyalaze ga Chameleon mbu yabakubidde. Okusinziira ku comment gy'olaba wansi awo Chameleon ageze ku status ye batono nnyo abalina essimu ya Chameleon bakisaamu ovasi abagirina ndowooza olaba ekigenda mu maaso awo agamba nti Balamu alabika yasindisa aba Umeme basaleko amasanyalaze ge ali mu nzikiza anoonya engatto wayagitadde tagiraba anoonya esipiki wagitadde tagiraba enzikiza ekutte mu maka ga Chameleon agasangibwa e Sseguku era ng'ateebereza okuba ng'ali mu lukwe saako n'embeera n'erina okuba ng'agisajjula bw'ati ye Balamu alamu alina ennaku musajja waffe musazeewo mumusuulire ddala musazeewo mumuteeke paka ku ttaka. So embeera yeeyo nga bwogeza kuba ng'olaba awo lutalo lukyagenda mu maaso abali balowooza nti lwakakkana tewali we lwabadde bakugamba omusajja ali mu nzikiza alina ku ssente za tadooba alina ku ssente z'amafuta musobola okuyamba omukulu basinakindi alina ku ssimu ya Balamu osobola omukubira n'ayamba Kamiri n'akubira aba Umeme ne bazaako amasanyalaze ge atakumira mpeera ku nkumire babayi.